mukuluke nena ku nkulu no mwaka ngekitongole kiramuzi tutegera nti wabaddewo okulonda okubadde kugenda mu maaso ate mu kulonda okwo wabaamu abatamatira ebivuddemu mu mateeka bw'oba tomatidde ebivudde mu kulonda amateeka gakuwa bakuwa okusobola okuba nga ojja mu kkooti n'oyokubira enduulu mu nnaku zino tujja kuba nga tulaba abantu bangi abagenda mu makooti n'abalala bagenzeyo dda nga baagala okuddamu okubala obululu n'emisango egimu gikyali mu kkooti emirala gyawedde kati kusinziira ku nnamba z'abantu ababeera mu misango gy'obululu nga baze mu kkooti ffe ng'ekitongole kiramuzi twavuddeyo okulaba nti tuteekako engeri gye tusobola okubeera nga tukontrolling abantu abaana baba nga baze mu kkooti okulaba nti tujanjaza ekirwadde kya COVID-19 so tusaba abantu okulaba nti muwondere ebiragiro bye tugenda okubawa okulaba nti tutubeera abantu bangi ku kkooti mu misango gy'obululu nga bwebeeze mu kkooti waliwo abantu abalina okubeera ku kkooti osooka y'omuwa babi oba gwe wababidde abo abantu ababiri bateekwa kuba nga batuuka ku kkooti kategori endala ya bapulida pulida w'omuntu tasobola kumuwoleza nga tatuuse ku kkooti so bapulida bonna bajja kukkirizibwa okulaba nti babeera ku kkooti nga kkooti etuula kategori endala abajulizi omusango okulaba nti onyonyola kkooti kiki ekyaliwo oba oyetaaga okuleeta obujulizi mu kkooti so abaleese emisango mu kkooti oba n'abo bwe bawabidde bayinza kuba balina abajulizi be baagala okuleeta mu kkooti kkooti abantu abo ejja kuba nga ebakkiriza okulaba nti batuukira kkooti kati waliwo kategori endala eyabadde be tuyita public ababadde baagala kujja balabe kiki ekiriwo balina interest mu misango gya bakandidaate baabwe be baabadde nga balonze abo tujja kubasaba ku ngeri gye tuli mu COVID-19 tujja kuregulatinga enamba ezinaaba nga zibeera ku kkooti so public tujja kuba nga tugikkiriza okubeera ku kkooti kubanga public nnene nnyo tosobola kugidifayininga kumanya nti public ekoma wano oba ekoma wali so abantu aba public tujja kubakkiriza kubanga bajja ku kkooti naye tubawadde engeri gye bagenda okuba nga bategeera biki ebigenda mu maaso kino tujja kukikola nga tuyitira mu media so media is the other category ejja kuba nga ekkirizibwa okuba ng'etuuka ebeera ku kkooti ng'omusango gugenda mu maaso media ejja kukkirizibwa naye tujja kuba nga tulaba engeri ki gye tusobola okukola nabo okulaba nti tubeera organized awo wetusinziira okubasaba nti aba media abaagala kubeera mu petitions ezinaaba mu courts ento eza magistrates court tujja kubasaba mulabe engeri gye mutuukirira abalamuzi abo okulaba nti mubeeyanjulira nga mubagamba nti nva mu media house bweti njagala kuba nga mparticipatinga mu kuwulira emisango gino so twabagambye dda tebalina muntu gwe bagenda okugaana okulaba nti aparticipatinga mu misango gino abagenda kuba nga baparticipatinga mu misango egya high court oba kkooti enkulu tujja kubasaba aba media mutuukirire registrars buli high court weeri eyina registrar aba registrar abo twaba briefinze engeri ki gye basobola okubahandolingamu okulaba nti tebabalemesa okukola emirimu gyammwe naye nga mugikola in an organized way tulinawo kategori endala webaawo petition enaagenda mu supreme court eya presidential eyo yo tumanyi nti ensi yonna ebeeyagala kulaba kiki ekigenda mu maaso ate bakiraba nga basinziira ku media so tujja kusaba aba media okutuukira office ya chief registrar okulaba nti bawayo amanya gaabwe chief registrar ayina entegeka gyakenda okukola okulaba nti
abama wirawo bakole emirimo jawe mungeri nga etasobola kubanga ikose emirimo jabalala so ezoze ejije mitinda je tigendo kubanga tusinzira okulaba nti twandolinga petitions ezo ezinaba nga zigenze mu courts ekirala enjerija eji courts emuzina spaces oyinza kugenda ku court emu nga olaba space gye balina ntono courts zijja kuteekako enjerija ezisobola okulaba nti zigenda mu open spaces ne courts endala muzija kuziraba nga zoperate injira mu tents okulaba nti tutula mu bifo ebisobola okutuyambako okulaba nti tujanjaza kino ekirwadde kya COVID-19 abalamuzi baba Chief Justice yabagambye nti bwe baba bawulira petitions zino bajja kubanga bateekako emisango ebiri buli lunaku olw'okuba nti bw'oteekako mingi eyinza okuleeta abantu bangi ate space gye tulina nga ntono ate nga tulina obulwadde buno obukyali wano so bajja kubanga bateekako emisango ebiri maximum gye bagenda kubanga bateekako okulaba nti buli lunaku bawulira emisango ebiri kubanga eba n'abantu batono twagala okukubiriza abantu abalina petitions ze baagala okuleeta mu makooti okulaba nti bagoberera amateeka bye gagamba emisango mingi bagigobye mu makooti olw'okuba nti abagireeta mu makooti tebagoberera amateeka eteeka bwero bali kugamba nti olina okuleeta omusango gwo mu kiseera bwekiti olina okulaba nti obala ennaku eteeka lye zikuwa n'obanga omusango gwo ogutaddeyo eteeka bweri kugamba nti bw'oba ogenda kuleeta omusango gwo olina okusasula sente bweziti olina okulaba nti otegeera sente meka ze bagamba mu mateeka z'olina okusasula kubanga eteeka bweri kugamba nti osasula emiliyoni bbiri gwe n'osasula emu oba totuukiriza eteeka lyekigamba ate omulamuzi ayinza okugoba omusango kwekyo so tubasaba mugoberere amateeka mulabe nti byonna amateeka byegogerako mubigoberera emisango gyammwe gisobola okutambula bulungi waliwo ekibuuzo ekikwata ku ensimbi ezeetaagisa okulaba nti tuwulira emisango gino ey'obululu njagala okubagamba nti sente ezeetaagisa nga judiciary twamazedde okuzifuna okulaba nti tweteekateeka okuwulira emisango gino so ekikwata ku nsimbi tujja kugamba nti tulina sente ezitusobosesa sente ezo twazifunye dda twazibudgetinga ate nituzifuna abantu abasinga bazze nga beemulugunya ku misango egimu egirwa mu kooti nga gikwata ku by'obululu basinga okugyayo omusango gwa Katoro Bwama n'ogwa Ssematimba emisango egyo bw'ogenda kugitegeera bulungi ojja kulaba nti waliwo ebintu bingi ebyagireetera okulwa mu kooti ekisooka bwe baagenda mu kooti wabaawo ebintu bye baawaayo nga baagala kooti esooke ebiwulirize nga tebanaba kuwulira ku misango egyo kati bwe baabiwulira ne bamala kooti neewa ensalamu ku ebyo tebaamatira ne baba nga abajulira ne bagenda mu kooti eyongerako kati bwe baagenda mu kooti eyo naye ofcourse erina okutuula ewulirize ensonga ezo ezivuddemu weenaamalira omusango guddeyo wansi kati mu njera egyo ey'okugenda n'ogenda wansi n'ogenda waggulu kye kyaleetedde emisango egyo kubanga erwa mu kooti eyo emisango ebiri egyo gy'olaba naye twatudde ng'ekitongole ekiramuzi nituba nga tutunula engeri ki gye tusobola okulaba nti ebintu ebyo tubibeerawo tusuubira nti ku misango gino egijja tujja kulaba nti tukola n'amaanyi okulaba nti ebintu ebyo tubijja kuba nga biddamu okubeerawo balamuzi ki abagenda okuwulira emisango gino ku levo eya high court oba kooti enkulu abalamuzi bonna bwe tuyita judges bonna basobola okuba nga bawulira emisango gino
wetogera buli judge yena ali ku standby okulaba nti asobola okuwulira omusango ogwa high court ogunabanga guvudde mu byobululu. Bona bagenda mu training, bona bajaja bagenda mu training, so bona bali ready. Supreme Court eina abalamuzi 10 ng'obaliddemu ne Chief Justice. So aba abalamuzi 10 bona beteekateefu okubanga abawulira omusango bwe gunaabanga gugenze mu Supreme Court. Kijja kusinziira okuba nti bwe baba batuula nga Supreme Court, olina okulaba nti enamba ebanga etudde mu musango tewabaawo okubanga eyinkanankana nga omusalawo. Ekyokulabirawo nti bwe baba abantu bwe baba ba judges 10 nga basala omusango, oyinza okusanga bataano basazeemu kino, bataano basazeemu kiri. So bwe baba batuula balina okulaba nti enamba balina okuba 7, 9 oba 11. So ekyo bajja kulaba ngeri ki gye bakikolamu, naye boona abalamuzi abali mu kkooti eyo bona beteekateefu kubanga bawulira omusango ogwa petition enaabanga egenze mu kkooti eyo. Buuza ekikwata ku tuyina nga judiciary tuyina ebintu ebitera okukola buli mwaka. Ekyokulabirawo nga buli mwaka tulina okubeera ne gituyita opening of the new law year. Buli mwaka ekintu ekyo tuba nga tukikola. Ekirala is annual judges conference, owulira n'erinnya lyakyo kigamba annual judges conference, kitegeeza buli mwaka. Kati annual judges conference eyo tejja kubeerawo olwa COVID-19, olw'okuba nti tusobola okuleeta abalamuzi babeere mu kifo ennaku nga 3-4 ate nga bangi. So egyo judges conference eyo twagisuspendinze, tejja kubeerawo omwaka guno, tujja kulaba emyaka enaddirako ngeri gye tunakikola. The opening of the new law year oba okugulawo omwaka ng'ekitongole ekiramuzi nakyo kibeerawo buli mwaka. Ate tujja kuba n'omukolo omwezi guno ku lwokutaano olw'omwezi ogwokubiri. Bwe tuba n'omukolo ogwo tubeerawo n'abantu bangi olw'okuba nti ebeera state, it's a state activity. So all arms of government water the parliament, executive ne judiciary zona zetaba omukolo ogwo anga bwekibadde kibeerawo omu myaka egyawedde. So tulina omukolo ogwo ate omugenyi omukulu ajja kubeera president, gujja kuba mu open. President ye mugenyi omukulu, wajja kubawo speaker of parliament ne deputy speaker, some ministers, some MPs n'abalamuzi. Ekigendererwa ky'omukolo ogwo ky'okulaba nti tutunula mu bintu bye twakoze omwaka oguwedde, buzibu ki bwe twasanze, bintu ki ebirala bye twagala okukola mu mwaka ogujja, ate ngeri ki gye tusobola okukolamu bulungi emirimu gyaffe. So ebyo bintu ebimu ebigenda kuba nga bitunulwamu ku mukolo ogwo ogujja kubeerawo mu Kampala wano mu High Court. Omukolo ogwo gujja kuba scientific lw'engeri gye twogeddeko eya COVID-19. Twayisa abantu batono abatasobola okutuukawo, bajja kuba nga abafollowing ebigenda mu maaso nga basinziira ku mikutu gya media. Aba media bonna twabayise okujjako nti balina okweregisteringa. Abasinga baregisteringze dda, abalala batanaba. Tubasaba mutuukire office ya communications unit ya judiciary, mube namwe nga mwetaba mu mukolo guno okulaba nti mutuusa kwa abantu ekinaaba nga kigenda mu maaso. I think those were the main.